abakungu okuva mu Yunivasite Makerere okuliroda Nalubega, Rachel Nabosa, Monica Naluwoza ne Sarah Mako okuva mu ttendekero ly'ebintu ebyenkizo mu University Library be bakulembeddemu eddimu ly'okunoonyereza kuno, era ng'essira liteereddwa ku biwandiiko ebyakolebwa wakati w'omwaka gwa 1883 ne 1895. Bano bagamba nti ebiwandiiko ebisoba mu 1000 bye byakakolebwa mu ttendekero lino. From 1830 to 1995, it was allowed to be scanning it, to be taken to be very visible, to be very aware of what we are getting to, what we hope, it's all of what evidence of duties. Any inquiry as a ttaka, Uganda, this is originality, if you are going to be authentic. Era w'otambula mu nsi zonna, wesanganga ku lukalu lwa Africa, Makerere y'emu ku tterekero erisinga obunene eririna buli kimu. Bano era bannyonnyodde nti enteekateeka eno egendereddwamu okulaba ng'abantu abalina okwemulugunya ku ttaka n'ebyafaayo eby'enjawulo naddala mu Buganda bagenda ku ssettendekero ono ne bakola okunoonyereza ku bikwata ku ttaka lyabwe. Omukungu Kizito Bashir Juma okuva mu Buganda Land Board ku lwa ssenkulu wa Buganda Land Board agambye nti Obwakabaka bwakwongera enkolagana ne ssettendekero w'e Makerere okulaba ng'ebiwandiiko eby'enkizo bikuumibwa bulungi n'okulwanyisa ekibba ttaka mu ggwanga. Singa Buganda Land Board kimanyi nti n'ebiwandiiko bino bikulu, tubyeyambisizza nnyo emabegaka mu kusooka mu kubanja ebyaffe naye n'ekyokubiri ne mu nkaayana. Mu ngeri y'emu Yunivasite y'e Makerere batongozza okunoonyereza kwe bakoze ku ngeri eggwanga gye liyinza okuyitamu okuyamba abakola omulimu gwa bodaboda okutumbula embeera yaabwe n'omulimu gwabwe. Okunoonyereza kuno kwakulembeddwamu abasomesa abasomesa Kitwe College of Education and External Studies nga lyatumiddwa Enhancing Behavior Change of Bodaboda Riders in Uganda. Si bayonjo, bakwana abakazi, tebatereka ssente, be baleeta akavuyo ku makubo, kati ne tukola okunoonyereza okwo. Okusinziira ku mbabazi Lilian, okunoonyereza kulaze nti ababoodabooda bangi tebamanyi kutereka ssente, bangi tebanaaba, nga n'abalala bangi beegatta n'abakyala abasukka mu omu ate nga tebeekebezza ssaako okubeera nga bangi tebagoberera mateeka ag'oku nguudo. Abamu ne batugamba nti bo batera kwegatta n'abakyala era enamba ennene esinga half. Twasanganga bayina mu mwaka oguwedde beebasena mukyala asukka mu omu. Ne tubabuuza oba abebaka nabo bakozesa kondomu oba baligenda kwebaka nabo. Ne batugamba nti abasinga enamba yagamba nti tebakozesa kondomu. Kati kisingira ddala tuyinza okutigamba kutereka saving kubanga tuba tumanyi olina kutereka kingi. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.